olwaggulo omwogezi wa poliisi yavuddeyo n'alaalika nti olwaleero nga mwenda bagenda kukwata abantu. Poliisi yalaalise nti waliwo abateeseteese okwekalakaasa eggwanga lyonna. Ekiwandiiko ky'omwogezi wa poliisi Kasuke Nkimawasomere mu bukiwulire bulungi nnyo mbitegeere, yagambye tugenda kubakwata tubasibe. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi wa Uganda Police Force Kampala Metropolitan ASP Luke Owesigire avuddeyo n'atangaza bw'ati. Owesigire yagambye tufunye amawulire agesigika nti waliwo ekibinja ky'abannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya gavumenti era nga bategese okwekalakaasa n'okukola effujjo nga boonoona ebintu okwetooloola eggwanga lyonna nga batandikira mu Kampala n'emiriraano nga mwenda ogwokusatu that is today 2021. Abategese okwekalakaasa kuno okutali mu mateeka bakunze abantu nga bakozesa social media wamu n'okusasula n'okusuula ebipapula okuli ekiwandiiko ekigamba bwe kiti "Time is now. Join nationwide protest to fight for our victory." Ekivunulwa nti akadde ke kano mutwegatteko mu kwekalakaasa okwetoola eggwanga lyonna tubanje obuwanguzi waffe. Ah, byebyo omukulu bw'atyo bwe yagambye. Ebintu ebyo ku social media byabadde biyitingana naye nga tumanyi byakusaaga. Kumbe byabadde serious bwe bityo. Okay. Ensonga bezobeze poliisi yo neetegefu egambye nti byonna abagenda okwetaba mu kwekalakaasa okwo okubanja victory bagenda kubakwata. Jjukira babanja victory mbamanyi bulungi nnyo banafe ab'e NUP bagamba nti obuwanguzi waabwe Museveni yabukumpanya. Ebe bamukwa aba claiming obuwanguzi era nga ku social media okwo ebigambo nga we are removing a dictator kwebiri nnyo tebivangako. Ebigambo nga time is now bobera ku Facebook okwo tebi abalaba nga biyitingana mpolampola. Naye munnange byo tumanyi bikoma okumbe ne wansi biyitingana. So n'olwekyo ensonga bwe zityo bwe ziri mwebale nnyo okuba nga mutugoberera. Leero gobe nagenda obeera mu Kampala era ng'okimanyi nti Kampala ayinza okubaamu emisinde. Kampala ayinza okubaamu emisinde mulimu emboozi eziyitingana poliisi yewera kukwata abo beegamba nti bateekateeka okwekalakaasa v'omwange mu Kampala wakati n'emiriraano. So n'olwekyo gwe nagenda obeerayo beera ng'omanyi nti Kampala tuyinza okulaba ku ttiya gaasi wakati wa poliisi versus abeekalakaasi abagamba nti time is now ababanja ebyabwe. Ebyo byona byona omwogezi wa poliisi Luke Owesigire yasobodde okubanga avaayo n'abyogera n'abinyonnyola bannayuganda. Kale nno so n'olwekyo katubirinde tulabe gye binaggweera. Embeera ng'eno etera okubaawo mwagira aba 2017 yajja aba whistleblower ne bajja nga babanja obukulembeze yali ttiimu ya BSG 2011 bino ekukalakasa kwaliwoko abantu nga baclaiminga nti Museveni still yalabye obululu naye munnange okukonako nekalasa kuza nga tekubeera mu kalungi kali awo wabula te okwa luno bye tuwulira mu mboozi ne poliisi byegamba nti yabitegedde. Katubine tulabe ababanja n'ababanjibwa baani abanaawaayo obuyinza oba baani abanaasooka okupowa. Byebyo si byangu nno bw'odda ku social media okwo owulira ebintu bingi nnyo tubyogera ebyenjawulo ebyenjawulo abaagala entebe bajagala abagibanja bagibanja naye n'abagiri mbagamba entebe bajagala nnyo n'okusinga abagibanja. Nze Wasso Emmanuel.